amakulu okulya haram, okunywa haram, okwambala haram, byebimu ku emesa eddua zaffe okwanukulwa. Niye okulya haramu mu layini zonna. Waliwo okulya haramu ng'ebintu ensulo gy'oli oba ennyama gye baasaze gwetufaayo ogula buguzi. Oba okunywa haramu okunywa ekijuisi ky'onywa kyebaakamudde tebafuddeyo kakasa bwa halaali bwakyo. N'obawo n'okuba ng'olya haramu naye nga yo juisi w'ennyama bya halaali naye gwe ssente gye wazijja okugula nga wa haramu. Mu hadithi eno yayogera ensonga nnya ezireetera eddwayo omuntu okwanukulwa. Ate namala nayogera ensonga nnya eziremesa eddwayo omuntu okwanukula. Ensonga zasoose okwogera nti thumma dhakara rajula yutiilu safara, n'atunyumiza omuntu ali mu safaali mpanvu. Safaali ekyo kimu ku byanukuza eddwa z'omuntu. Anti yatugamba sallallahu alayhi wasallama thalathu da'awatun mustajabun la shakka fihinna, abantu bamiteeka esatu edduwa zaabwe zaanukulwa teri kubuusabuusa. Miteeka esatu, ogusooka da'awatul walidu liwaladi, edduwa y'omuzadde eri omwana, wa da'awatu almadhlum, n'edduwa y'omuntu ali azaamanyiziddwa. Omuli azaamanyiza ebintu bye haqi ye n'agamba nti nze kukwasiza Allah sina kirala, eyo eyanukulwa. Wada'awatul musafir, n'edduwa y'omuntu ali mu safaari. Abo bonna abasatu baayogedde nga tatunuulidde enzikiriza ze basoma n'obwononefu nga tatunuulidde enzikiriza ze basoma n'obwononefu bwabwe n'obwalujuuju azanukula. Ezeza essatu ezo weezo omuli azamanye omuzadde oba omuzadde omuzadde okusomera eddwa oba afaanana atya, oba esoma ddiini ki, oba afaanana atya munaku, muyivu si muyivu, Allah ajanukula. Yensulira mu ssabo, Allah ajanukula. N'eddaawa y'omuntu n'okusaba kw'omuntu ali azaamanyiziddwa kabe lujuujwa atya togeza n'oyo azaamanya haqi ye akuteekayo nekwata kubanga latayagala buli azaamanya. Allah tayanukula dduwa eyo twakuba oli mwononefu era asima byakola, ajanukula kubanga tayagala buli azaamanya. N'edduwa y'omuntu ali mu safaali. Owa safaali ki ekimu ekyokuba nti ayanukula edduwa? Mashaqqatu safar, obukalu bwafuna embeera zaasanga mu safaari. Naddala ffe abantu abakulu wamanyire ewuwo naabeko otekemu shoti baite kacyayi kalimu entangawuzi mu safaari obijjawa nga ani ayina obudde bwo? Byonna bikalu bubirira kati muli mu baasi owandyagadde okunkumula delivery tujja kuyimirira gindi. Kati safaari olw'okuba nti mba mukaluba n'okuba nti oli wala n'abantu bo, edduwa eyanukulwa. Ekyokubiri, thumma dhakara rajula yutiilu safar ashaatha agubara, okulabika ng'agobye abantu okuba engoye ze zirabika bubi enviri sinsanirire, omuntu bw'ati yanukula nnyo edduwa ze. Allah amwanukula nnyo. Lwaki Allah amwanukula nnyo? Bana balaba ti abantu bamwesa edduniya emwesamba kama dhakara sallallahu alayhi wasallama, nanga watu nyonyola sallallahu alayhi wasallam nti rubba ashaatha agubara, enza okulaba omuntu ng'agubye alabika bubi tasaniridde enviri zonna zitunanga wezaagala, madufu abwab, nga ne waba akonkonye wantu ne baggulawo baggalawo bamukuba oluggi va wano, madufu abwab, bamukuba enzigi olw'endabika y'embi. Neerawo aqsama ala Allah, waatira waati emikolo n'awanika asabe Allah mwanukulirawo. Okulabika obubi era kyola ne mu kusala y'enkuba kikulizibwa okwambala engoye embibi ez'ebituli oba toziyina ng'olina mpya zokka, waakiri yambala bikukujyo okulaga tathallulu wal inkisar, obwetaavu n'okula nti omenyese buli kimu kiweddemu. Era waliwo minasalaf salihin oba lusooka babalongoofu yali amanyikiddwa nti masimaati, wali omuntu amanyikwa nti eva smart, nirumba musanga sawa nga ttaano ez'emisana ngaddugala smart nga dokita dokita shaibu, wamuta eva smart, Allah Allah mtukumire.
nanti ngoddugala kiki naga nti omwana wa muganda wange bamusibye ngenda ku muzikiti kusaala era akabiri musabire kyenvuta enyambala zino eziddugala neesiga nti embeera yange kubanga kyali kimanyikiddwa mu salafu tiwobanga oyambadde engoye embibibi naki nviri sinsanirire olinyisa emikisa gy'okwanukula edduwa ثم ذكر الرجل يثيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء وكواني كميكونو ويونجزي ميكيسا وكواني كميكونو نغو سبا كيري نيسي ميكيسا جيجو كوانو كوري دوائي وكسي نغونا ديه يتامبلا ميكونو جتادا جوبا نغو مسكاوت إلا شكو بيري زيبوا وكواني كميكونو نغو سبا يبي قامو بينو بيري مجامي ولولوم الحكم nga sharh 40 nawawi ibn rajab al-hanbali nga sharh 40 nawawi katukwanike mikono je chimukuyanu kuza dua kulwachi nabia tugamba sallallahu alaihi wasallam hayyun allah ayine nsonyi nyingi yastahi akwati wensonyi omuddu omutera ye mikono wati na musaba ayarudda huma safra naji nojizayo nga tayina kata demo chimukwase nsonyi alhamdulillah kati okwanika emikono oba olinyisa emikisa gy'okuba nti edduwayo eyanokulwa akwatibwa ensonyi olina ateekawo omukono n'akulaajanira ng'ati gwe nyini mawanika ate siga nti gakendera nako nga buli omu ne bw'omuwa kiyeetaaga n'atakusobe n'omuwa takendera yagaba obugagga nga situnnazaalibwa nakati akyabugaba waatula tewannakwatwa tewali kaavuddewo kakati okwanika emikono kimu ku bintu ebikulu ennyo ebyanukuza edduwa akasemba yakookuna ya rabbi oyita tawhidu rububiya okakasa nti gwe mulezi wange sinayo mulala okuyimirizawo tawhidu rububiya okwawula Allah mu bulezi bwe nti gondera kati sina kyakulya gondera kati ndi mulwadde ekyo kyanukuza edduwa okuddingana ekigambo nti ya rabbi n'okiddingana kyanukuza edduwa ya rabbi anti wo kakasizaawo ti sinayo mulala ate ani obuyinza bwonna obwange bulamu bwange byonna biri mikono gyo kati nzuuno ndi mwetaavu kyokka atugamba nti omuntu ono yamala okuba n'ebitende ebirungi ebyanukuza edduwa ate n'agenda atabula wamatwamuhu haramu naye ng'obuzibu bwayina ebyenjaye bya haramu ate okulya haramu kiremesa edduwa okwanukulwa wamashirabuhu haramu ebyokunywa bya haramu ate okunywa haramu kiremesa edduwa ze okwanukulwa wamalbasuhu haramu ebyokwambala ebyo bya haramu kiremesa edduwa ze okubanga oyambadde engoye za haramu kyokka kyokka ekyo edduwa ze ziba bbali ate mu byonna waguziya bilharami ne bazadde be bamulerera ku haramu abazadde bakosa edduwa z'abaana baabwe gusebo nnya batuwuliriza oli mu kikuubo oli mu katalo ononya ssente genderera nnyo byotwalira abaana bo bakosa kati omuntu ono n'amaliza halinga nti fa anna yustajaabu lahu istifhamu inkaari kati oyo anaayanukulwa atya kale akuliyetinze embeera zonna ennungi bw'amaliriza n'agenda ataabyonoona nagatta natabika omunyomata khalatu amalan salihan wa akhara sayi'a atabisa ebirungi byonna n'ebibi byonna natabika mu kisero kimu buli okwata ebirungi n'obitabika n'ebibi ebibi biwangula ebibi eva ne kaba katini n'okateeka mu birungi osigaza ettondo lyotufuta nebalitonyeza mu ente nga bagifumbye mu gusefuli ogunene waliwo akombako tondo olimu bwe tap kokka ente yakkira 200 ne kapate lyako nembwa mafuta babando nga bayiyemu ekidomola lita 2 tondo kitegeeza ki nti olubeerera akantu akabi lwekeetabika mu birungi ebirungi byo tebitegana bigambe tubivuddemu tetukyalina makulu wano kati omwami ono gwatunyumiza yali mu safaari eyalina ebirungi byonna ebyanukuza edduwa
yatekamu na byatenga bingi na bihalatwa natabikati na nyenya muna nyenya na nyenya bas na mixinga kati uzuwava wa kulia haram kunywa haram kwambala haram abazadde nokumukuza kusoma kunankani kulia kujanjabwa haram neto wera bilanti ebyo nabyo nokulia nokunywa nokwambala income yo kwangwe tulia kwetunywa era kwetwambala kati makulu income inacho tunojitunulire nyo income tunojitunulire nyo enyo ya halal oje kumukubanga ya haram bas edwaza fezigenda kuita then nabanda ba future potea abana ba future tibalina kakati shibuzo babuza ba mashehe ntikati nzinadi ba dembu za msajja mkuru wai etoke lino liyobese katumba na uweka wa miaka 12 tata twagala kumanya sente ezino zoguzemu etoke wazije we chenyeja kino kyolese fizi zomperera zivawa kisoboka sha eh wo mtu demu kamu audit sikulanga nsomera ku haramu tichisoboka ekyo kati mwana lwaki omwana bamulanga kyata ati tasula kubuuza ono bagaunti nze sijja kusoma kutamu eno tye sente nabinga za haramu bamulanga ki tebena ki bamulanga neye era balanga kitawe kubanga mwana balanga bazadde be buli mwana wana wataba successful era okosebwa nawe yes. Mwana wange bane kali bagize bati mwana wange bane ba kati ati bali bagenze maso ateli miaka je ya gwa mu kibina gwabadam bande bayita yaddayo mabega kakati nzina zambi ki tolina ne bakosa bazadde bakosa tuina zambi kati kalunsambulira wavu omulala okwiba omunyo mubwa ati naye bwakula natandika ebakuma mukola haram olwo ne gujja bagira olwo ne gujja bagira naye kenyini nyini business za haram adya haram anywa haram ayambala haram olwo ne gujja bagira ate olwo kiba kisindikiddwa eri bazu naye bakyongedde yo oho nga bagandi history repeats itself a tarikh yuidu nafsahu ebyafa bigenda byeddamu olwo kigenda okutambula nga nno wekityo n'abaddako n'abazukulu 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 namba 3 ku namba 4 wekityo salat sasire kati bannange ebyo byonna obuzibu buli mu kulya haram era Ibn Abbas Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu bantu ye yawulira hadisi eyo tiyamala nga situla kintu kiteeka mu kamwa okujjako ng'amala kubuuza naddala nga tiyakirese waka nga batuuke waka n'asanga w'ennyama nga tannagigula amala kubuuza mukyala nti neno munange nti ennyama eno twagijeewa tyawo omuko yazze n'ava mukyalo n'agituleetera mukodomyo neyibba yatusaddakidde yatutonedde ekirabo si kulwa ng'alya haramu edduwaazi ne zitanukulwa si kulwa ng'anywa haramu edwaze ne abami abamu atuke waka nga omukyala yafumbye emmere ya bei nnyo nnyo yamulekedde singi kakaaga naye nga butundya system n'ebikozeseddwa naki byonna biri mitwalo nga 5 yinawuza omukyala nge mutetenkanya nawutasupu mubuuzaako siga nti omwesiga mubuuzaako naye nenkoko yavuddewa sikulwa ng'olya haramu nabbi Aisha atunyumiza radhiallahu anha yaino omuweereza we nga weta Barira Barira mukyala wabyafaayo nnyo muzira yali aweereza mama Aisha makaage abakyala bannabbi omu balina abaweereza baabwe anti yali state house bali ba first ladies kati mu baweereza ba Aisha bakyala mwalimu omukyala mitanga Barira naye yali yamugula kumuggya mu buddu n'amuleeta n'abeera naye Barira maula Aisha radhiallahu anha yali muweereza wa Aisha kati Barira mikwano gye yagimutonera ennyama gye baali nagyo mu buddu nga kikuba mu sefuliya nga bafumba nabbi akomawo sallallahu alayhi wasallam ngeri waka awulira akawoowo k'ennyama ng'asaba ekyokulya nga bamuleetera engano gye basogonyodde n'akazigo ke basiiga ku ngano bamuteera ku mmeeza
amakulu nuleto omugati ne butter ali ebyo denka akawa kaulide eh nababuza nti nga naulide ku nyama wano Aisha namuga nti enyama weri ne sinza jikutisa kubanga eri haramu kugwe sagalo li haramu tuwachi nabiko kumuza nti tuwachi tusudika libarira yade sadaka ya barira bani balibe yakulanga na iwo buddu bagirese ne bagimuwa atinda bitali ya sadaka wewe unyinga Aisha gasinza kuwabaze haramu Allah tuuli anti akashuka ku nyumba yonna lyebi byafi byekinako sija kukombia kanyama sija kukombia kanyama yewe iri jeri yojiulira kitufu itoto wajifumbi ne yoli omwana omwala atuweleza nenda bila muigiriza nti eyo ewa sadaka kubalira fete ba sadaka abali naye leta nji nyama yade sadaka ya balira eh nesi kubusifushia sife fabangala ne yete ba sadaka jula ne Aisha itagenda kulia ne bwe yalabanga sallallahu alaihi wasallam ne nali yako ku nyama ya barira radhiyallahu anhum jami'a kale no abasharondozo labi ye Aisha yatia okuwa mwamiwe ibili haram kubanga nabi tibali ya sadaka tusuddika li barira okay naam kakati okwegendeza okulia haram okwegendeza okunywa haram okwegendeza okambala haram negendereze bamu byonna ngo inzo kubanga sente zino kuzikola weza beride haram bomalo zikola nezingira mu nsawo nga za halali alhamdulillah otuyise kale atogula ebikozesebwa njala kulya ku nkoko ezensale eziri mu supermarket njala kulya ku nyama eyensale eri mu gafiriza njala kunywa ku juice oyo mukamuli ali mu supermarket byonna wegendereze obwa halali webintu ebyo nyo sikulanga tuli haramu esente bwo yise ateno inzo butayita tulina okuyita site zonna bwe baka bwenjaga dotusa kuba nafe olwali wano ku pale FM naam tukoyanziza nyo imam tusaba Allah kutuwangalize oyongere okutusakira n'okutu n'okutusomereza amin ya rabbi aywa gasinda ba kugenda ate mukuru w'ebyuma yabitaddeyo dda Carlos Production Na njini waka. Na njini waka. Atinga ndo wange ya furukanzi. Adi yako limba. Ado, abule kisira yongera katilada zizengiri za tadao. Ate wazaona wateka msendo kuranga programu yoku yoku kumacha. Iba tukako, abule za Crazy Uganda Limited. Iba nunga wacha singo kule bizimbi zibabi yoku edhi kumulembe. Nga wasangi wali edhi. Kajansi kilomita zikumi na nyaku lugudo lwentebe nga wali wamu Superstar National Primary School lino ne somero liva ku nursery paka ku P7 ingali sangi wali zeta mukono kilomita zikumi na mukaga ku mpaka Kampala jinja ayiwe botwala yo mwana mu butuufu oba tewejjusa njagala okubajjukiza nti omulyaza waffe lukulwe